Leero ku Lugonvu's Show. Sooka olindeko. Yes, Dokita, tusobola okufuna abalongo nga Nakato wa Lugonvu, Yes. Babirye nga wa mulala, Nga wa mulala. Kisoboka. Ne tugenda mu DNA test nga Nakato wa mulala ne Babirye nga wa mulala. Yes, sebo. Nti basobola okukusala enseke omukyala n'oddamu n'ozaala bazigatta? Tosobola. Ekyo kiddamu nga njagala nnyo okutunuulira omuntu nga njogera ekituufu. Tosobola. Abakyala tulina ovary. Ovary eno yevaamu eggi. Ovary eggi bwe likula, wayitawo ennaku 10 ng'ovudde mu period, ovary ng'esindika eggi eryo nga ligenda mu luseke, the fallopian tube. Eggi bwe lituuka mu luseke gw'omukyala, ojja kufuna obwagazi obubaka n'omwami. Ennaku zetugamba omukyala zabeera fertile. Ezo. Fertilization means the egg and the sperm meet to form a zygote. Onzijukiza zygote. Lindirira.